wange mwebale kubeerayo omukyala amayikiddwa nga Zuena Kirema ng'ono ye mukyala wa Bebe Cool Moses Sali Bidandi ono yazaala omutabani omusambi w'endiba amanyikiddwa nga Thierry Henry yabe Thierry Alpha Thierry badde nga be Thierry Henry Alpha Thierry Sali ono omulenzi bamukoledde ne party yesterday ng'akomyewo okuva mu ttiimu eri y'abannayuganda under 20 gye bayita Hippos ebadde mu kusamba tournament eyo eya Africa Cup ya under 20 we basobola okumeka Uganda proud ne batekana okugituusa ku finals Ghana gye yatukubidde naye kye bakozeko kyade kimala. So omukyalo naavuddeyo n'ategeeza abantu mwenna abawakanya mutabani we. Famire eno erina obuzibu n'abantu, famire eno obuzibu ne public. Public bayina engeri gye balabamu famire eno ya Bebe Cool. Bayina bwe bagirabira bati simanyi lwaki bagitunyita nnyo ekiizo nti olwabawo ekintu ekiganyeemu kko basongamu nnyo engalo. But I think ekireeta kino kiri just muti kubeera nti Bebe Cool awagira Museveni kyekyoka tewali kirala. And Bebe Cool y'omu ku bantu be mmanyi aboogera amazima ye wagamba nti tategeeza A plus aa ekyaba meaning kati so ayina obuzibu ne bafaani n'abantu abamukkirizaamu bangi n'abatamukkirizaamu nabo bangi nnyo. Kati wabawo kiba kikoleddwa success yo najja bakoze bagyogerera nnyo success ebeeganyeemu era bagyogerera kyonna ekiba kyekwasibwa basongamu ye oba nfuna nti kati ttiimu ya Uganda yasobola okusamba ng'eri mutabani we ne batuuka ne ku finals okitegeera at the age of 17 ku myaka gyaliko ali ku national team ttiimu gyasambidegeze ne ku final okitegeera for him it is a success. Kulaba mukirizamu it is a success. Kule gwanga it was a success. Kulwa mwana nga yi Alpha Theory it was a success. Gwe kumia kumi na musanvu wali okulati. Kumia kumi na musanvu tuwa yitu chasoma. Ojitegede. Gachuma ina wetu liba. 17 years nga tuchasoma usobi tuche hiya. Ojitegede. Kakati. Bojima nga kumia kumi na musanvu tuwa yitu chasoma. Nono jemia kaji yaliko. Gwe wali productive chimu gwanga. Chichiche wali ugeta kunsiyo. Yadecharo kuhova. Ojitegede. Na yao mwenezo at 17, alipu national team, aino mudari, ogwa Afrika. Kani imagine, ogwa CAF, alipu kwa na hizi dimu CAF, ni kukalenda yensiyo na bamu tekiti, mtijari ya Uganda, alifatia isari. Ochitegela. Chitegeza, mziba, yefu yeko, and it is a success. At 17, mwade mwaga na kulichi. Mwana mso musonga mwenga ronti, timu, bichibichia, Mama waba gandu, wende mbeleba gumikiriza, no mwana wange. Katonda, ya ina plans oblambwe. Akamukade kazungu mama kawandikide mtabani we agambye Allah plans everything for a reason and we gave to be patient with him no matter what. Thanks to everyone who supported us till the end. Our time will come inshallah. Zuena Kirema bwatyo bweyasobola kubanga agenda ku Instagram ye ng'agezaho kubanga addamu abo abeefuula abawakanyi abeefuula abateeka kitiibwa mu program za bannaabwe nti at 17 this young boy he is a national team player. 2 years from today, aiza nakubanga ali ku national team esembayo. 2 years from today, oyo mwana mwizi omusanga ali munsi eyebweru. Ngaafuna omutwalo gwa dola buli wiiki. Okitegeera. Gwe ku myaka 14 n'obwo ofuna mmeka. Okitegeera. Yey, ade tulige okuteeka ekitiibwa mu bantu, tulisipekitinga tuli bakuze, tulime kuyisanga mu bantu maaso. Obwo okitegeera. Yey, nabagamba ebintu ebimu, it's a blessing. Omwana ono kubanga ali ku national team oba yagenda katia oba atia yatuka kimala ustegeya ate kirala munga yali mugamba tata wateka mu sente yesa ateka naye tebasola kutosola kuteka mu mulema sente obo mfuna kulinga kuba bigezo tebabira musiru bigezo bobanga Alpha Theory sayi tata wa influencing team omwana agenda yo it is okay kubanga kwa influencing ali chakola chimanyi ustegeya. Tebaiza ku influence yango ina maguru ga kono. Baja ku influence yango sambo mpira. Mole biye kwa aso, simu simu. Okuleta omwana tizi yango bele ku timu. Owechitegera. So, ebintu bimu, okuzali kwa family ngaga, it's a blessing. Okuzali kwa mzado ngaga, it's a blessing. Okuzali kwa first family, it's teri ate gomba kubeda first family. Okubeda ngo ni mkono kwa president, it's a blessing. Owechitegera. So kati, abantu, abamu, chiba chari muplani ya Katonda. Ndibali biyecho chibali. Ze kubuza 17 years. Gu wali okulachi. Uli okude kumwana hawa ni umuza njine kwa chitengida. Mune wakusambana maso. E timu yade judenge ina wazanya mataka wa soa makumi ya bili mbasatu.
why would you sport on this young one boy? Nimutunulize lise George. Yani kwa kubanga mwogeri ya chino chiri chiri. No. Ye msambie kalimu. Singa ye msambie kaa sambile kwanga, mwandi bade mugamba ye. Na ye timu yukole kwa mchisawe abantu kumino. Buli omunga ine namba jiwa muwade. Nti kwe samba mkaga, kwe samba kuminemu, kwe samba muenda. Katibu yomai noro okuzaji sa department ye bulungi. Oso kusambe namba yu timu neta samba bulungi sigade. Obo jakuwa. Timu zina basitabu mutawane nyo. Asa nina abu mianga. Wamani nyo. Nejita nafuka wakabiru wati. Timu jasambira ine bizubi ayo. So, musupportinga abantunga wano, by inspiringa wanawe. Buli wabiranga afuna negative comments at 17. Chimu kosa, chimu affectinga. Oshitegira. Chimu jakumula mwa. Ngabu ujulida. So, tuwagira gani? Leo chitegede. Tuve mkubela ne futua, ne mitime mibi. Kuba na Uganda ba nafi. Oba mufuna. Ii, chona chari. Oba timu ya jigenda kati, ya jigenda kukwari. Gwisindika yu wona wagendeyo. Zewa Emmanuel.